Bano abegattira mu kibiina kyabwe ekyakamo kya Taxi Drivers Association baludde nga bagugulana n'abakulembeze baabwe nga bagamba nti engeri gye baddukanyamu emirimu si ya bwenkanya ko n'okulemererwa okubawa embalirira y'ensimbi ze bakuŋŋaanya. Mu lukiiko olubadde wali ku kisaawe kya Kira Road Police, bano katono ebifuba bibabugume nga bawanyisiganya ebisongovu. Olukiiko luno luyitiddwa atwala abagoba ba taxi Abdallah Kitata ko ne RPC wa Kampala Afande Siraje Bakaleke olwo nno abagoba bano ne balyoka basiiwuuka empisa. Oluvannyuma bano bakkaanyiza okuteesa era olukiiko ne lugenda mu maaso newankubadde bangi tebabadde bamativu. Mu lukiiko luno boogedde ebibaluma byonna n'obukwakkulizo obukakali obwaleetebwa akakiiko kaabwe. Era ekyatuleetera ebintu ebyo byonna okusinga motoka zaffe zitambulira zipaakinga mu makubo, abadereva baffe n'abakondakita nga bakwatibwa nnyo nga n'emitwalo 2 kitwaza kondakita eruzira nga tagirino badereva. Bano bakkiriziganyizza olukiiko luno luyiibwe bunnambiro bafune akakiiko akajja era mbagirawo ne balonda. Twavudde mu kulonda saawa eno Uganda erina okugenda mu maaso. Waliwo abalimbalimba abantu nti wagenda kubeerawo obwegugungo, wagenda kubeerawo olutalo, tewali lutalo lugenda kubeerawo Kamakuli. Akulira abagoba ba taxi Abdallah Kitata oluvannyuma ayogeddeko eri abantu bano abasoose okumunenya nga bw'ali emabega w'okubonaabona kwabwe. Kyata ku stage yamwe mubadduleemu bananyiri stage ne mugamba nti nno omusajja tavuga takisi najje n'atufuga nga bali babiri nga muli 100. Mwe omuntu wamu nti muli 100 nga mulaajera n'ekifuga n'okuleta olukiiko mumukwate tujjala tusanga mumukutte yabadde mulupata. Ensi muteekwa okukimanya nti ensi yammwe mwenna. Buli kintu ky'okola manya nti ensi yammwe. Afande Siraje Bakaleke abakuutidde okukuuma emirembe mu kugonjoola ensonga zaabwe n'okubeera abakkakkamu.